yali ekizibu kya biseera, yalemwa yalemwa ekigambo budde kyamulemerera. Ku ddiini ya Allah obudde buganye. Abange Allah tumutendereze ng'olutendereza lumwebaza, Allah tumwebaze ng'olwebaza ate olumutendereza. Omuntu yenyumirize mu Allah ng'ali n'ezzadde lye alinnyonnyole nti nze Allah gyampisizza, baana bange mba munkoze bubi obutasaala. Atule ne mukyala we, mukyala wange okoze bubi nnyo obutasaala ku Allah byatukolera. Ave mu bulamu bwaffe tunaddayo okulabikako mu nsi, ave mu bulamu bwaffe ani agenda okubuyimiriramu. Oboolyawo ebigambo bino nga biva mu taata binaasiga eddiini ku ntobo ya maama, binaasiga eddiini ku ntobo y'emitima gy'abaana, ne bamanya nti Allah byonna yabitukolera. Taata akola gwakuleeta, mwana nge fa wakatugaziwa bugazi. Omwami n'ayagala bamuwulirize nnyo, babere bagonvu nnyo olw'ebyo byalabanga gye byakola. Ekyennaku ng'ekyamazima si ye, ow'ekitiibwa Allah yawa obusobozi eri yenna n'aleeta omugaati awaka. Ennyumba Allah yazitusasulira, yateekateeka okuva kwaffe mu bupangisa Allah tabaraka wataala. Nabwo gutyo Allah tumwenyumirizeemu, tumutenderezenga mu famirizi zaffe, tumutenderezenga mu mikwano gyaffe, tumwenyumirizenga mu Allah mu ŋŋanda zaffe. Abantu bakunyumyeko ekyo nti budala ye buli waaba abanyumya ku Allah. Yatusobera yatulema olwa wabbeeyi nnyo, nga abantu banyumya ku byabufuzi, bantu banyumya ku byamizannyo, anyumya ku Allah oba weesiime nnyo. Allah tumwogerengako, tumutendereze ng'olutendereza lwa kumwebaza. Atugamba Allah nti sabbihi isma rabbikal a'la, tenderezanga bulijjo erinnya ly'omulezi owa waggulu. Mu suratul ahzabu yanamwemu Allah natugamba nti ya ayyuhalladhina amanu, abanga bakakasa nti ddala muli bakkiriza, udhkurullaha dhikran kathira, Allah mumutendereze ng'olutenderezanga lungi. Olutendereza nambe mbanayi Qur'ani, bangi gye tutamanyi kusoma ate gye tuterwanyeko kusoma, twandibadde tetumanyi nga tulina kaweefube okwerwanako. Emyaka yina emeka mpuliriza? Ddala Allah bw'akujjululira wano ogenda kumuwa nsonga ki? Eyakumanyi sokka ni ka kompyuta n'ekulimya Qur'ani, eyakumanyi sokka ni ka piki n'ekulimya Qur'ani, nsonga ki eyakumanyisa okusuubula n'ekulimya Qur'ani, nsonga ki eyakumanyisa ebyobufuzi Qur'ani n'egaana, nsonga ki gye tulimuwa? Bane Qur'ani ffenna tugenda gibuuzibwako. Mu suratul Zukhruf aya ndo zayana musatu Allah gati wa innahu la dhikrun lak, Qur'ani yaka ku Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa liqaumika, neka ku buli yennali ingira mu busilamu. Wa sawfa tusalun, yennali jamasuga Allah agenda jibuzibwako. Bwakujululira wano Allah Qur'ani onimuyitako. Tutendereza namba bbiri bigambo subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, nebirala tobijjanga ku lulimi. Bannange ebigambo ebyo bifaanana ddereeva atazikiza mmotoka n'agireka ng'ebuguma oyiro ng'alinnya, eyasadde subuhi. Ebigambo ebyo abiddiŋŋane nga subuhi yawedde paka ku dhuuli, obusiraamu bwe bujja kubanga emmotoka gye yalese eyaka oyiro alinnye buli wamu, anaagenda okutuuka ku dhuuli nga oyiro yenna amubunye. Kyuvaolaba eswala zaffe tuzirowoolezaamu, n'osubuliraomu, n'obanjiza omu, n'ogoba omukyala, mukyala n'anoba muswala. Kamadi naye alimba bwabanga kadde kano wawasiza embwa eyo kagite wakati mulaka eyokusatu. Lwaki? Bwe tumala okusaala subuhi tuzikiriza ddala, kati ogende mmere okugikoleza ku dhuuli ng'ate n'ebbatule yagize. Okutendereza Allah tabaraka wa ta'ala kukumira omuntu kumpi ne Allah tabaraka wa ta'ala. Omuntu buli lwaba kumpi ne Allah shaitani temutuukako. Omuntu buli lwaba ne kumpi ne Allah kyangu nnyo Allah okuyingira mu nsonga ze, ko n'okwanukula okusaba kwe. Yunusu alaihi salaamu amiri w'ekyennyanja yawanjagira Allah tabaraka wa ta'ala mu bigambo ebigambo nti la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Yamanya ensobi we yali era neyetereza n'awaayo okwetonda kwe eri Allah mu kumwanukula Allah. Mu suratu Saffatu za aya 12 Allah gati falaula annahu kana min almusabbihin, singa teyali mbantenderezanga nga tannatuuka mu bizibu bino,
nga yanneekuumira wala najja asubira nze okumutaasa nga ampanjagira ng'amaze kukoma la labitha fi batunihi sandimwanukudde yandiwangalidde mu lubuto lw'ekyennyanja ila yaumi yubathun okutuusa ku lunaku lw'enkomerero yunusu allah mwanukula olw'okutendereza kwe yeekuumirako ebbanga eryali lyasooka nga tannatuuka mu buzibu nabbi sallallahu alaihi wasallama kyekigambo kyeyasibirira ibunu abbas yamuga ti ya gulamu muvubuka gwe taarafillaha fi raha weekuumire kumpi ne allah mu mbeera ey'eddembe yaarifuka fi shiddati ne allah tagenda kulekerera mu buzibu bwonna obaoliawo tumulajanira allah tatwanukula lwa bugayaavu bwaffe mu kumutenderezanga n'okumwebazanga obulamu okyabuyina mpuliriza gwe tokimanyi nti buli lunaku abantu baziikwa wakaziika b'enganda zo bameka wakaziika basseeka bameka wakaziika emikwano emeka weeraba mu kirungo kyekyenjawulo ekitali mbali ampuliriza wallahi kisobokera ddala enejjuma okubeerera esembayo oba eyange ngeno bwesobola okubeera wiiki yesembayo oba eyange nga bwe gusobola okubeera omwezi gwe ogusembayo oba ogwange ng'era bwe gusobola okubeera omwaka gwe ogusembayo oba ogwange oteeseteese otya kabuliyo mwanange ku duniya kuno agenda okusenguka okuva mu nnyumba emuogenda mu ndala asinziramu eno gy'agenda okuvaamu n'alongoosa eri gy'agendamu atumayo omukyala ne bateekako abalongoosa basigamu kalangi abakola batya ne balongooseza ddala buli kimu nekiba kya mulembe n'alyokaddayo ano n'ebintu byajja eno wallahi essaawa yonna edduniya ogisenguka naye olongoseza gy'olaga onoomalako wakati mu kulongoosaayo twekwata ennyo ku kwebazanga allah tabaraka wataala n'okumutenderezanga saalanga eswalanga erimu okwebaza allah ng'ejjukira allah gyakujje eswalanga ekujjukiza allah byakukolera olwaleero allahu akbar obulamu bwe tulina tetulina watuluma abantu balwadde bitagambika teri ddwaliro okujjako nga lifumbekedde kalibeere lya bbeeyi litya buli ddwaliro lifumbekezza buli mulwadde abantu balwadde ba kansa babibumba bansigo bamitima babiwanga bamigongo allahu akbar atalina wakuluma ne bwobanga tolinamu mutwalo allah mwebaze tabaraka wataala olwebaza lwakumutendereza musa alaihi ssalaamu lumu abuuza allah nti ya rabbi ow'ekitiibwa omulezi wange kaifa ashkuruka bwe mba wakukwebaza ntandikirewa allah nga ti ya musa wange musa idha dhakartani kasito neekuumira ku kuntendereza fakad shakartani ojja kuba neebaza wa idha nasiitani kasito noogayalirira ebyokuntendereza fakad kafartani tojja kuba nanjawulo wakati wo nabatali basiraamu twekwata ennyo ku kwogerangaku allah ku kumwebazanga eddiini yonna tugizimbireku ebyo bibiri omuntu ayimirizengawo eddiini akwate emitwalo etaano giwaayo ng'ayina ensonga ze akwatenge